Minisita sokede mtauni yechikompe abatuuze jebamulagide engeri jebabonyebonyemu n'oluguudo nga businesses zaabwe zonna zifudde. Bwavuddawo ayimiridde zigoti nga wano na wakubyewo olukungana olw'abatuuze ababadde bakulembeddwamu omubaka waabwe omukyalo w'emityana Sylvia Namabidde ne bamusindira ebizibu bye bayiseemu. Obugoma butono era waliwo leke twagiyita leke zigoti. Okusasula abatuuze ebintu byabwe ebyayonoonebwa babeerula n'okukola oluguudo. Wano wabaddewo abakola emirimu egy'enjawulo omuli okutunda ebyokulya, amafuta n'ebirala naye nga bonna bakaba kye kimu. Emifulejje gino ministry ebeeka engeri y'enjawulo gye gikolamu okutaasa obulamu bw'abantu abagwa muno. Tebaatubalirira ate ekyokusatu era ewange n'ebitundu ebirala abamu babala busente butono. Boogedde ku myala gy'amazzi egyalekebwa nga tegibikiddwako nga bagamba nti abantu bangi bagiguddemu ne bamenyeka n'okufuna ebisago ate abalala bawerera ddala 17 bafiiramu. Mu kwanukula, minisita asoose n'awolereza kampuni ya dot services eyakola oluguudo luno n'agamba nti kali kakodyo okulekawo emyala basobole okutangira abatamiivu okugwa mu kkubo wabula kino abatuuze tebakkiriziganyiza nakyo. Kati olwayingira wali ng'ayagala kuyingira mu luguudo agwa mu mufulege wali awo tumujamu awo tukola ki awo tumujamu nayinza kubanga amagulu gamenyese oba mikono naye muki murambu. Oluvannyuma minisita akubye olukungaana olulala ekitinkokola okumpi n'emityana n'agumya abantu nti buli nsobi eyakolebwa egenda kutereezebwa. Baasi bali bagenda kuddamu bantekeko bagenda kwetera okubaawo n'emyala endala yonna bagenda kugirongoosa ate n'ebibinda bye wali biri disi de Luka Kajiri, ya kusakide gulire lino ku Rabukede TV.